Ng'oggyeko Katosi, Gabane Kasenyi, omwalo gw'Amasese ogusangibwa mu Jjinja gwe guddako okuba omunene mu ggwanga. Okutuukayo oyita mu kibuga Jjinja kyokka oluguudo olukutuusaayo olowooza nnyanga za Walumbe. Olingira ku njira eddingira mu mwalo gw'Emazzi tosobola kiikiriza nti omwalo ogusinga mu Uganda. Luno enkuba bw'etonnya kiyitirira anti amazzi gonna okusinziira ku bawangaalirayo gakulukuta okutuuka ku mwalo. Mwalo mukyafu nga bw'okiwulira mukyafu nnyo. Mb'omuggyiramu ne kasasiro yenna n'abuna omwalo. Olaba kasasiro buli nnaku tuyoola kasasiro omulaba tumukuŋŋaanya wali. Omwalo guno tegulina kaabuyonjo ng'abakolerayo buli omu yeeyiiya bweyiiya. Omwalo omulamba guze ku toilet eddiri ku mwalo gw'Emazzi diritale da kibiina d'organization teda kanso. Bino abasuubuzi bagamba nti bibazizza nnyo emabega nga n'abalamuzi tebakyabeeyunira. Omusuubuzi talina kye yeegomba kujja nonawa ku mwalo n'omulambuzi talina kyajja kye yeegomba kujja kunonawa mu katale kaffe. Makubo mabi teri mugaga ava mu Jjinja okujja okulyanisa ennyanja ng'atambulidde emmotoka y'ejjenga eryonooneka olw'ebinnya biri ebiwali. Bagamba bawa empooza n'omusolo kyokka tebamanyi ssente zino kye zikola. Kiyosiki kalina osasula omwezi gumu kitundu buli kayumba akali wanene. Bwe bayitamu nga basoloza empooza buli muntu alina osasula nusu bitaano. Tubanga naffe basiima batuggyako empooza yaffe n'omusolo gwaffe gwe tuwa. Bandi tuyambye akatale kaffe ne bakalongoosa. Kuba twagezaako n'okusaba pulaani basobole okutuuka ne bagamba tebasobola kukola pulaani ng'ekyapa tekinnakola tekinnavaayo. Bw'otwogedde n'omwogezi w'ekibuga Jjinja Rajabu Kityo asambaza ebyogerwa abatuuze nti omwalo guno tewali kye bakoze gukulaakulanya n'amenyako n'ebimu ku bikoleddwa. Of course tugenza omwalo tugw'improvingako kubanga bwe gufaanana kati si bwe gwali emabega. Twazimbawo shed endala ne tuzimbawo offices ne tugaziyizamuko ebyennyanja bwe bituukira ne tubaterawo minzaani empya so tugenze twongerako. Ekyoluguudo agambye nti enteekateeka weeri era mu kaseera mpewo kaaga lwakutandika okukolebwa. Enteekateeka weeri ey'okukola oluguudo olwo kubanga oluguudo olwo luli kilometers kumpi 9. Kaakati twali tetulina ssente zimala bulungi ffe nga kanso kati waliwo enteekateeka eya gavumenti okubanga bakola oluguudo oluva ku Ambakot okugenda e Kamuli paka Mbulamuti Bukungu. Ate ku kyakaabuyonjo agambye kino bakirekera aba Southern Division babeere nga bakikolako. Kubanga tulina divisions 2. Ogwo omwalo gugwa mu Southern Division, Jinja City Southern Division. So mu budget yaabwe bayinamu okubeera nga bazimba toyi endala ku mwalo ogwo.